My bunyene ya isamasiyo ya wali kiwaku womoyo ne katonda na te kaka kabonero kano kumi kuliwa wabiri mobiri kumi na munana ayongerangako umana salako kubuna bibuno omugabo kwe mukuru. Nyeba za Katonda wange omuyinza w'ebintu byonna. Eri bonna bannange mikwano gyange, abooluganda, eggwanga lyange, gwe muntu munnange. Nkulaba nti nate bannange nze nzuuno kasuwa buliwo gw'oyagala ennyo. Era fwena bwe tuva mu Adamu ne Kaawa. Era fwena bwe twategekerwa obulokozi, omuntu ow'okusatu ayitibwa Isa. Yava mu ggulu n'ayita mu Maliyamu n'ajja ku nsi ng'ekimuleeta ajja kubetenta sitaani yatuleeta emitawana ku nsi. Nsanyusanyu ate olunaku lwali okulaba nti ndi mu kifo kino, ndi wano mu situdiyo nga bwe mundaba, mwe balinyo bannange kuteekangako ttivvi, nga mulaba ye mulangira obwakabaka obw'omu ggulu ate minisita ya, ate minisita mu gavumenti ya Mukama wange Isa Masiya. Simanyi ng'ekyo oliwo kitegeera oba wandi okukiwulirako kiddamu. Ndi mulangira w'obwakabaka obw'omu ggulu ate minisita mu gavumenti ya Mukama wange Isa Masiya. Nze nzuuno bannange akasuka ebigambo gy'oli ebiva ku ebyo Mukama byateeka ku mutima gwange. Ntanyiira okwetegereza kye ndi, naye ku nja kutuukira mangu ku nsonga weewaawo mbatumidde nnyo. Buli andaba gwe gwe ntumidde. Nkwagala nnyo kuba oli muntu munnange. Mu nsi muno ekintu kye nsinga okwagala nga ojja kwoza okweyagala, njagala nnyo muntu munnange. Kubanga lwaki? Y'oyo twava mu butonzi, tukole omuntu. Kale bwekityo omuntu oyo nze mwagala nnyo ku lwange. Kale ye gwe gwe njagala, gw'antunuulidde. Nali ku lugendo olw'okulaba nti nteekawo enjawulo ya Isa Masiya ne Yesu Kristo. Abantu bangi bagamba nti Isa Masiya ye Yesu Kristo. Kale ngenda ne mbagamba nti banga bwekityo bwe kiri. Yesu Kristo muleke. Kwata Isa Masiya erinnya eryava mu ggulu eryayitibwa malayika. Ate ogaanirako olugwanire. Akawulira kategeeza nti si bwe kiri. Ab'emikwano, nebaza Katonda akyakoleseewo kubanga ensi gyetulimu kaakati eri ku bunkenke ate bitagenda kuvaawo. Buli kyonna kyonna ekimeze mu nsi muno eno gyetulimu kaakati oba butemu oba bubbi kulya bisiyaga madiini gano aga buli ngeri mugolola emikono ki ebyo entalo ezimu madiini mingi nokwosa bayibuli ebino ebira tebigenda kuvaawo byatandika byatandika egyo emitano nikyojja kugisanga mu kkanisa ya Isa Masiya nanyiryo n'akatono tetugirineffu ekyo n'akatono wadde abantu batulumba lusi batulumba lwaki oba lwataka oba lwaki tubalekera. Mukama waffe yagamba bw'ati mugende mufuule amawanga gonna okuba abayigirizwa mubabatize mumala okubabatiza mubayigirize okukwatanga byonna bye nabalagira nze. Abo abantu tebayigiriza Mukama waffe by'alagira bateekawo byabwe. Isa ly'ekkubo ly'ekkaliti ge magezi gyokka lye yinza okukuweesa okulwanirayo kwa Katonda. Ekyo nga tukitegedde ndekayo. Bulijjo kugamba nti onaagaana ebintu byange nze bye njogera naye ntwali okulyawo mukumpi. Okimanyi? Oyagala okulya yamala dda okukugula dda. Oli mugule naye nze ntaana tendiiko buyinza. Era nkimanyi. Obuyinza bwange tibuli ku ntaana. Bayibuli egamba nti emmeeme ekola ekibi erifwa. Tagamba nti omubiri gwo tegufwa. Guddayo buzi mu nfuufu. Wava mu nfuufu ne mu nfuufu mw'olidda. Nzogera nange wampaniriza. Ettaka terifwa. Omubiri muguzayo mu mubiri. Togenda kuguteeka walala. Njagala ekyo kitegeere. Naye emmeeme ekola ekibi yerifwa. Awulira ekigambo kyange nakkiriza oyo yantuma alina obulamu obutaggwaawo. Tagamba mubiri guno nti gwe gulina obulamu obutaggwaawo. Petero taliiwo. Pawulo taliiwo. N'abatuma abalala tebaliiwo. Njagala ekyo kitegeere. Kale yagamba biki ebyo? Omwoyo gwange n'omwoyo gwo bannange Mukama waffe gwe gwamuleeta ku nsi kuno
Chofula wanti buzajja wano. Yayuga bintu bya moyo. Abamadi bali tebamanyi yabavwa nomuja mkuru wa Bezuburi. Mani bali yakole bulungi tebamutegeera. Bible zikakasa bulungi ne gama tiyaje mu matwalege. Ne yabali mu matwalege tebamusembeza. Nanga bamusembeza yawo uwiza okuyitibwa abaana ba Katonda fe tutumu. Abawuli ekigambo kye ne tukyeka kivule emitima gyaffe. Kulisomye maganda bange nakulwalina te nze nzuma mu maaso go njagala okwongera ku ekyo nga nkolaga Isa Masiya yaani gwe mmanyi ne Yesu mumanyi ne Muhammad mumanyi n'entandika zaagwe nzirina. Olowooza emyaka gyemaze kinaana ompita mwana omuto emyaka kinaana kitigumu kinaana mugumu ate muweza ataano mugumu. Ndagako omuntu oyo abadde okumuweza okumala emyaka egyo ataano mugumu. Ani gwe abadde okulabako ng'amaze omwaka emyaka 50 mugumu. Olaba nze nzuma kaswali gwalaba ate nkyali mbooko kyagenda mu maaso yagala ekyo kitegeere. Mikwalo gyange abandaba ndi musanyufu nnyo kazi mwana wange kuli twakomako si. Walinga ogenda mu maaso n'okulaga abantu enjawulo eriwo wakati wa Isa Masiya ne Yesu Kristo Yesu Jizasi. Era wagenda ng'osoma bimu ku byawandiikibwa muwalagira Sitaani avudde mu ggulu akyamiza Adamu oluvannyuma lwa byonna ezzadde ly'omukazi lyayogerwako mu lubereberye lirabise. Era mu bimu ku byawandiikwa bye mumaliriza nabyo wali omaze okulaga nga Mukama waffe mwennyini ye mwennyini yaleka alanze nti nze bwe najja mu linnya lya Kitange erinnya eryampebwa ne Kitange eryaleetebwa malayika temwansembeza naye omulala bw'alijja mu linnya lye ku bubwe oluvannyuma lwange nga maze okuvaawo oyo gwe mulikkiriza. Bye bimu ku byawandiikwa omuze bye wamaliriza nabyo ng'olaga enjawulo eriwo wakati wa Isa Masiya ne Yesu Kristo. Nzo tegere kyengamba awe nakoma Mukama waffe Isa mwennyini ye yalanga Yesu Kristo wamwe ng'ajja emabega we naye ajja kukola ki obanga abantu baganye Mukama waffe omulokozi eyava mu ggulu kati bwe yalanga yali agenda kukola ki Pawulo agambye nti bwenimala okuvaawo emisinde emikambe bwe gamba obubi buliyingira mu kkanisa olaba ensonga eyo era bwayingira. Ku lw'ekyo njagala okitegeere nti ekigambo kigambye nti najja mu linnya lya Kitange si lirye yava mu ggulu yaleetebwa malayika aye wokasoma nnyina Yokaana mwebanyi okundaba bannange emikwano gyange mbatumiddeyo omwoyo gwe baagala kisinga obukulu nkwagaliza kinaweebwa kuba kikyo kyaffe ffe emmeeze naawe oba okyagala batokyagala kifaanako n'omuntu nga tuli baana ne batuwa ekijulu ky'emmere gwe n'onzira omuzira azimba mutwe nga nze nzimba lubuto neyagala kale bw'onzira itizaputuya olusigi lubaala ne waffe lulwe waffe gye nva ebusoga soma Njira Yokaana essula 5 nyiriri anamulumu siwe babantu kitiibwa naye mbategedde mmwe ng'okwagala kwa Katonda mwana Mukama waffe yayogera n'abakulembeze b'eddiini abaaliwo abawandiisi abafalisaayo basadukaayo bakomole baki abayigiza b'amateeka baamugaana bino Bayibuli bagamba tiyajja mu matwale ge naye tebamusembeza baamugaana be baanaagamba Piraato nti weetokomera muntu oyo nga tuli mukwano gwa Kayisaali omuli ensonga eyo nabagamba ninakumya kabaka nagamba tetulina kabaka mulala nibamwegaana fe tulina kabaka omu ye Kayisaali omuto omuntu oyo tomuta muto omuntu oyo omusaayi gwe gubeere ku ffe ne ku baana baffe abaliddawo yegana amadiini ganaagaliwo kakati baamugaana agambye bw'ati gamba andaba kadde mukabanonge agambye atya siwebwa bantu kitiibwa naye mbategedde. Tebayamba mu lubuto eyo waliwo ngosodi yonoonyi naye mweyaja abaasooka okukwambaza bazadde bo
nozogena nange na ye chicha agena mu maso e bible nti bali bwerere wali mukutondebwa kakati chicha agena maso jechino buli nako inje kunabe mundi ebiyo bwo kusingawo mbuzo nanga kwamba susi ezo zolina mukama abayi ugena awo ati wewe na kutonda mwozo bolifa kunsi boja kunsi era bwo bolifa kunsi obule songe omala okufa mbabitegera ogenye nabyo mukwano gwange nze njoka isa omulokozi eyava mu ggulu agami nyeja munya kitange naye tomusembeza omunaabo alinya so, kasome busomi byawanikibwa siwe bwabantu kitiibwa naye mbategedde mmwe ng'okwagala kwa katonda tekubaliimu simuwulira nze najja mu linnya lya kitange naye temunsembeza otegede omulala bw'alijja mu linnya lyo emabega wange mulimusembeza mumuyinza mutya okukkiriza bwemwagala okuweebwa ekitiibwa mwekkananabulijjo mwagala bitiibwa sinanga ndiwe ne mustudio kati owuna ensonga eyo naye bwebanga tuyingidde muyinza okulaba ebyuma byenjogerako anti olaba obulabi nyeyisabuisiri ogamba oyinza okukiyita ekiyumba kirungi ate oba ennyumba ennungi naye tomanyi kiri munda mala kuyingira mu mukama waffe isa masiya oliwe okwotegeere nze ayogera naawe nayingiraku mu ddiini nga ngaba omulaba nsendasenda mbu kufuna linnya nga ddi nerinnya lyange lyekiranga eryakaswa buli maama ne taata ebampa ngenaku 11 omwezi gwa 11 omwezi gwa 11 nenaku 11 nesaawa 11 ezobudde nga budde nga butya mumwaka 76 nina gwerinnya eryekiranga eryakaswa buli ndizogena nange kyali kyetaagi kigwe yakona ku lulimi nakyo kibala kyakikolimu naye ojja kulaba abantu beeragalaga na lungereza ku lw'ensonga emukwano gwange mbuulirangiri ya isa masiya owuli ensonga emu yajja ku nsi teyagere mu bitiibwa byabwe yagere kyo mukitegeere ng'amaze okusiiba ennaku ez'40 amaze okubatizibwa n'agenda mu ddungu olwavaayo yasooka ku kunoonya abatume lwaki teyagenda mu bakabona so nga baali bwe bali lwaki teyagenda wa wana yagenda mutevu nagenda ku lunyanja nga bwe yazaalibwa wakati nomukama fe mayamu bwe yeeyisa omuzaama kandi kazaana bambi we katyo mukama fe yaja ku muntu akomeyeyo wansi yatandikira owuya kuba yamanya nti bali bajja kubeera mu bitiibwa byabwe beerageerage nga kakati bwekiri tubamuulira enjiri nga ge mazima naye mukigaaniddeko owuli ensonga eyo kakati wuli ekyanirya n'alonda kipeetero petero kyeyasomako nakano wadde yokaana wadandeya bonabone 12 nga neyuda mwali tewenyeni yasoma nedda nekyo bwe kyali owulira abantu babo n'amateekateeka n'apanga enjiri ye ng'ebayibuli bwegamba nti okusooka kw'enjiri ya isa masiya omwana wa katonda omakeemu nonyosooka okusooka kw'enjiri ya isa masiya omwana wa katonda n'ensonga eyo mikwano gyange abandaba nkwegayirira tulimisa bya nkomerero enjiri ya isa masiya yagisuubiza okubuulira mu nsi yonna okuba omujulira mu mawanga gonna awo enkomerero eryoka ejja enjiri egenda kwogera ki enjiri egenda kwatu erinnya lyo ligenda kukka wansi ate mukama asula amaanyi g'omwoyo ku balonde njagala ekyo kitegeere binakunaku nga nze kaswabuli byagenda okukwekamu ekyama kye olwonge balyoke boogere ab'ebitimba balivuma abagaga balivuma abayigiriza balivuma na buli kimu kyona kyonna naye nga bafanana bali abaasooka baagaana olaba ensonga eyo olimu emufunta efumu erimu yamufunta waggulu eri n'agamba ddalunamai abadde mwana wa katonda yakyogera amaze kugenda nga tekikyamuyamba nkwegayira omwagalwa mpuliriza njogedde ku lyana yaisa masiya yeryokaliti eryaweebwa abantu etigwanio tiwanina linnya ddala wandibadde obulokozi okujja ku isa masiya yekkubo ge mazima bwe bulamu kulw'ensonga yabaagalwa njagala kwogera ku kintu ekirala eyo pointi enjumazi yebintu eriwo kakati omanyi ebiibo emabe gakkowalina abategeeza nengamba nti ekitandiise
munsi muno ekiraga enkomerero tekijja kukoma kyamera munsi muno kiwedde muzogena nange kati ensi eri mu maaso ga Katonda ekaaba ensi ekaaba si bantu abakaaba kubanga abantu bava munsi mu ttaka lya nsi owulya ensonga eyo muzogena nange lwaki kale oyo naye ayinza okugamba nti omuntu ati mukafiiri obukafiiri businga butya gwe munsi omutemu okwata ekyokutta ogende otte omubiri gw'otaatonda Katonda alisuula omuntu mugeyeena n'ekiruyi otta omuntu kanne gwe yatonda otta omuntu kanne gwe yamalako ekisa n'agamba nti kuba omuntu mu ngeri yange omutta mugende mu maaso mukuba abantu nogamba ensi eweddeyo bannange tewalina ekimu ekinadde emabega nakatundu kitandise nga bwe kyatandika ku mulundi gwa Nuuwa tekyadda mabega nga bwe kyatandika ku mulundi gwa Luuti tekyadda mabega kino ayinza okusegeeyeya ateekeddwako omulimu gwa mukama waffe Isa Masiya omulimu gwa mukama waffe Isa Masiya yayinza okusegeeya kubanga yasuubizibwa nti Matayo sura ya 14 ne enjiri eno ey'obwakabaka eribuulirwa mu nsi zonna okuba omujulirwa mu mawanga gonna awo enkomerero n'eryokera kino yakyogera nga ava kusisinkana abakulembeze b'enzikiriza Matayo 23 yonna genda ogisome olabe mukama waffe bye yayogera n'abantu abo genda yo ogisome olabe yabagamba ebintu bingi nga mwamuye okugamba nti mulabika amaaso g'abantu nga muwonye naye mulinga amagombe ga seminti agatukula ku ngulu naye nga munda mujjudde amagumba n'empitambi z'abafu sinze nekyogera musengejja ensi eno mmere eŋŋamira mwabasale abazibi b'amaaso abasengejja ensi eno mmere eŋŋamira muliduka mutyo musango gwa byena sinze taata wange mukama tazikiriza nsi nga tasoose kugirawula obanga mukama yasuubiza enjiri yeeno yeeno gye tuliko kaakati y'enkomerero yeeno ekiraga ekyo kikanya nyo okukiraga mukubiikula ekitabo kikumi neyo ddala 14:6 n'owomusanvu wulya bayibuli kyegamba nendaba malayika omulala ng'abuuka wakati mu ggulu kaddemu nendaba malayika omulala ng'abuuka wakati mu ggulu abuli eri ye yaleeta erinnya eri mukama ffe eri omuwala atamuyi musajja owulya ensonga eyo ye yatwala obubaka eri yusufu muzogena nange wuno kaakati atuusiza ekise ky'enkomerero wulya kyagamba sesembula nendaba malayika omulala ng'abuuka wakati mu ggulu teyava mu nsi teyava bubago teyava kampala teyava nairobi oba teyava mu amerika bemutiininya nga temuwerudde ekisa ekyokwenenya kiri gyemuli nga temwenenyiza gwe njagula n'abantu mulindi gwe antunulidde gwe ŋŋamba sigamba eyakuli ku mabbali aa ŋŋamba gwe awulya eddoboozi yange era gwe ali kusikuomu ku gw'obulamu bwegukuvangamu nga tomaze kwenenya awo ngaomanya nti yes nze agenda okusibibwa mu gayeena n'ekibi damu ndaba malayika omulala ng'abuuka wakati mu ggulu ng'alina enjiri y'emirembe n'emirembe yeeriwa eyo okubuulira abatumidalira enjiri ya mirembe yeeriwa yeri mukama ffe gye yatandiika gye yalekera abatumi ngaolikyo kitegeere gye yatandiika gye yalekera abatumi era gyoni gyasuubiza kati yasuubiza kakati weyo netuukiridde tumisabyayo nagenkyo mukitegeera abaagalwa gwandaba tuli mukisabya wekakuwe munaku munange yanguwaku mangu okuyingira mu bwakabaka bwa Katonda owulira ensonga eyo yanguwaku mangu byonyo tebikugasa biri mu nsi enkolimire oba busente obwavu n'obugagga kyekimu nabayo kitegeere obuzadde n'obutali buzadde kyekimu tewali nti kubanga ono azadde alina obanga alina sente nedda nakakyo mukitegeere abagagga basinga okuba abakyafu b'empisa ngaogyogenda nange obugagga ki waliwo abantu balina obugagga nga si bwabwe banywamu sente nga si zaabwe bakuuma bukuumi babatende kubanga balina esente naye nga si zaabwe naye nze esente bwenfuna yange ngituma kyenjagala kyobulaba nti ngitume mu banaku amasomero ga kinaku n'abantu benkolako ba kinaku amalwaliro gange ga kinaku gayamba abantu kubanga sente nkyenjagala ekole omulimu gwange gwenjagala kuba njagala omuntu munnange naye omugagga yeyasinga obukodo webasinga obukodo era balikuba ne gavumenti tewali njawulo baaba wange nkwegayiridde nze mbuulira njiri buli mwaka 5 kuva mu mwaka 6-5 owulira ensonga eyo ndowozogere nange nsibiddeko mu makomera mbonyaabonyezeddwako naye bonabona ababadde bambonyaabonya okuva ku lubeyubiri balikulya nfuufu kasi wabuli nze nsuumu nkyasesembula ntunulya bulungi oneetegereze ddamu olunyiri olwo wulira kyagamba
ndaba malaika omulala ngabuka wakati muguru otyo ngalina enjira y'emirembe n'emirembe yali yandiniyo okubulira abatula ku nsi ngoli mubanga agamba gwe na buli gwanga naniyo muliyo oba olimuki oba olimuki n'ekika oba oliwambwa oba oliwa musota oba oliwa kika kya rubi n'olulimi ngeyogera okuwulira n'abantu bwe toli kibi nga yogera n'eddoboozi ddene atya mutye katonda sisi kutya bantu mwe nibookuwulira waliwe bagamba nibookuwulira kintu ekifuba ekyo esimu nenyokamba seka amazima ge nibookuwulira kintu ekifubaekyo kidonkolo nibakikubira esimu mukube lwaki kigamba nti nibookuwulira kasuba buli esimu nimusajja ondaba nimusajja mukazi n'amaana kumi ndamba mikwano gyange baba nkwegayiridde enjiri eri kuvuulirwa obubaka bwanyu bugamba butya ddamu eyo osooka nendaba malayika omulala ng'abuuka wakati mu ggulu ng'alina enjiri y'emirembe n'emirembe okubuulira abatula ku nsi na buli ggwanga n'ekika n'olulimi n'abantu komaawo owulya nyoza mulimu mu bintu ebyonsa byonabyona byogeddwa owuli ensonga eyo obubaka bugamba butya ng'ayogera n'eddoboozi ddene nti mutye katonda si kutya bantu mumuwe ekitiibwa yeka yasaanidde kubanga ekiseera eky'omusango gwe kituuse nigwe gwija gwe tukulanga kaakati mumusinze eyakola eggulu n'ensi n'ennyanja n'ensulo z'amazzi musinze ekitali ebyo obuli ensonga eyo abamu basinza amazzi mu nyanja abamu basinza myezi namunyenye abamu basinza musalaba abamu basinza bya mu nyanja simanyi bikibiki nyabo obasebo gwampuliriza katonda yakutonda taliwo lwaki tomunoonya nga kikyayinzika munonye mukama nga kikyayinzika kuba ebyo bijja kutuuka lwalibulawo olitawana nga tolina kyofuna babuli egamba nti abantu bali mulubuta okuva eri n'okudde neneeno nga balonya ekigambo kyabwe so tebalikiraba olw'obubi bwabwe enjiri egambye etya yeno enjiri kati mukama akwatiridde ensi bwati tunula gyendi nga bwenkwasa ebayibuli eno takwasa ensi bwati olw'okubanga mingi maato bwe yakwata ensi omulembe gwa nuuwa yagugikwata bwati abalimu babeera mumaaso okukola obubi mukama n'aguma nuuwa amale eryato owuli ensonga eyo nga bwe bulokozi bwe era bwe kyaliwo kityo okutuusa katuyagamba nuuwa nti aa yingira eryato weneenyumbayo wetwalye ku mmere entonotono si nsonga yali mugagga yali mugagga nnyo mu bintu eby'ensi naye omwoyo gwe tigwali ku bugagga obwo gwali ku katonda eyamuyita nga nze kaswabuli ebisente byenina esente si mukama wange nze mukama waayo ngitone kyenjagala nzi ku lwange ate kyenjitula kyenfaanana mu mutima gwange nozogenda nange omwagala ompulira okutuusa ensolo ne ziyingira ebinyini biyingira n'obuuka obutono ne buyingira n'omusota nagwo n'omukazi waagwo ne guyingira n'agamba nti wali mu nsonda webali emmereyo nozogenda muli ato omuntu n'agaana mwebale nyo okumpuliriza nsaba mukama abampeera omukisa mwebale nyo bayiba yennungi enyo mu linnya lya Isa Masiya omulokozi waffe mweraba yawandikibwa kubw'omwoyo ne katonda nateekako akabonero kano mubikolerwa wa 2:18 ayongerangako oba nasalako ku bunabbi buno omugabo gwe mu ggulu gusalwengako Soft Care Petal Care has a floating design that perfectly fits. It reduces 70% friction on skin, absorbs fully, and blocks leakages from both sides. Soft Care, yeah. Nirvana packaged drinking water is a product of Crown Beverages Limited, makers of Pepsi products.
hello galuwagidwa soft care petal care has a floating design that perfectly fits it reduces 70% friction on skin absorbs fully and blocks leakages from both sides soft care yeah Nirvana Packaged Drinking Water is a product of Crown Beverages Limited, makers of Pepsi products. Ibyo chikwukide TV.